Nwaji amabega kawo twakulirako inaji walogeze bango performinga notekawo oba omuntu yali akwata video noteka bya nogamba katumwemu a moment asobole okukwata ebifaananyi byayagala onyange lijjo kigomeza nga obimbuuza netugamba Winnie Nwaji netugamba Winnie Nwaji okuwa omuntu kameramani ono akadde akuba ebifaananyi byayagala kyali kikususeeko okutuuka okugamba nti kumuwa obudde bwe maama akole byayagala then ogere maaso ne performance. Of course, always Chinsukako as usual. But this time I was like, okay, since Mgamba Nyo, Bakuba, let me try to talk to this person. Let me try to be friendly. Let me approach it in a way that I can call, I can call better. Check it. Remember, okay, maybe more chance. Akube bifaananyi byayagala tumwe moment ngamba DJ asirise bidongo omwami tumwe moment akube bifaananyi buli ango n'omuwa buli ango n'ogenda ng'omukyusiza kubanga kyeyalina mulabanga struggling bifu naye ango zinayagala ziri kitegeera ngamba kamuyambe zimuwe pozinge era wenyitwala banogamba bwenziramu nerukulaba ngakwata time yokufaananyi ogera nawe ekyo kitegeera kubanga mba nkwata ekyasi Winnie kimu kigenda kumadde kuba munetwale but after there my security guy got him ye teyakiriziganya nakyo ye kyamunyiiza after the performance nemusanga nga yamugyeko essimu kitegeera guy he apologized. Yeah, he apologized. Ebintu byabadde akuye ne babisangulamu nemubuulirira era yavaawa neebaza waliwo eyajjaawo ng'ayagala tukwata interview ye nga moment eyo ayagala gifunamu course content ayagala tukoleyo ka interview wano ng'akwetondera bad n'agamba saagala kamera nemugamba oke baba tayagala camera it's okay shege and also me trying to get a apology camera but yeah tonda the baddest stick in town, the baddest stick in Uganda and everywhere. It's called Winnie Nwaji. Baddest. Thank you. Okay, Winnie. Abakyala ennaku zino oba kyali kikutuuseeko wavaayo n'okuba omukyala oba omuntu faani eyagezaako okubanga akukwatako mu kifo ekitali kirungi omukyala oba yali faani I think twalabyeko kyatuukako ne Vinka twalaba ne Trace Melody kyamutuuseeko waliwo era nekyakantuukako era just a few days before before ekyokugamba guy akube yayagala waliwo era Easter season I went somewhere deep in the village. It was a nice bar Shegera, people were happy, nice vibes Shegera ati mabta mulayini awo bakuyisayisa mu bantu bana guy ati malako kuba nice kisuubira nga ndaba abantu bali happy tewalina alina budde obukole ebyo ye nga ategese simu bwati I posted the video on my Snapchat ye nga ategese video kunkisinga yekwatanga kwa Shegera so oh my god kyansukako also there kyali too much kugamba kifuuse kirala kati ennaku zino it's becoming a habit kuba artists abakyala but it needs to stop. For me, I can stop it my way. I don't need anyone to help me. I can stop it my way. I will stop it. I will fight it. Yeah. Kyatuwako ne Trace Melody era at the moment yava ku stage n'agenda tetumanyi Nwaji bwe kimutuukako bali bwesigala yeemu oba akomaawo n'agamba amaze nze nnyimba kubanga omuntu aba so bamugjawo I can go on with that show. Lwaki abafaani bafuna obundi eyo okwagala okujja okubakwatako should we sente ebalaavu because ebiseera biri twawulira bagamba nti barriers zino bagenda babateekangawo barriers eziyiziyiza abafaani okubatuukako okubakwatako. Yeah, that's a good idea. But then also tekitegeeza muntu nti akwagala nnyo okukwatamu kubanga n'abasigadde eri emabega
baba kwagala nga kyabalese kulaba kitegeera. So I think it's disrespect omuntu how you're raised, it matters. Kubanga bakuzanga era abakazi abayitawo mu kkubo basiiya era kunsanga ku stage nange ojja kwagala okunkwata mu kitegeera. It's how you're raised. I don't know. Katonda simanyi kyaleeta. Ani? Keza pornography control committee CEO yakulagama abamu ku bakyala abasinga okwambala obubi abayimbi bava mu Swang's Avenue. Obubi mpozi nga abunyonyodde kubanga omuntu yenna nga waliwo kyolabye tosobola kyambala osobola kiyita ekibi naye nze bwe mba nga kyenjagala kirungi ku nze kati gwe wokiyita ekibi it's up to you. Kiba kibi ku ggwe kitegeera. So this is society kitegeera. It's society trying to bring some people down because of their dressing code, but that's why bagiyita dressing code. Your mind dressing code ye sobola kuba na 1 2 3 nawe nobeera ne 1 2 3 nga code ye kitegeera. So your mind dressing code ye tuleme kuteekuleeta ku bantu majanja. Nze nagamba bannaye bwe biba byakwambala nga bwenjagala bajja kunsiba yo mukomera njagendayo lwakwambala byenjagala kubanga kyo ngenda kikola kwambala nga bwenjagala ngera bondabye tewali wanankase bwenti bwenze so saakala kombuuze bantu babe bayogedde be bamanyi era gwabiŋŋambye osobola okutuusa mu despodio olw'embeera abantu gye bateekawo ababavayo okwogera be bano naawe kyombuuza nsuubira okola kikyusa according to how my life goes, my body. If my body communicates that now I'm tired nti nkooye ebimpi walayi kujja kundaba nga nyambala biwanvu byokka, it will only be me okitegeera. Kale, hi, how are you? I'm good. How are you? But the night economy. Yeah, tuba tuliri bamwe tubeere omwo mu night economy. Well, thank you for being a hard-working woman. Yeah, tewali choice. Wabale kukola musimbi. Tawata nebaza nina kukola. Appreciate it. Nawata appreciatinga. Kinkakatako kiyamba nze. Yeah, kiyamba. Sanzo wano era nga nva kucapa kyadde kyakabi ngera bwomanya abatwadde ne Vibe Premium Liquor, you know what's up. Omanyi sigenda kulekerawo okubuuza kintu omukulu avukaditi omukulu nabiti nanyini naite right? Yes. Emabegako twakulabako nga accordingly ku bintu ebyaliwo nga Swang's Avenue byavayo neraga nti ekibaluwa kyeyateekayo bale tumanyi maybe banakuyitira omulimu tojja kujja tetubireeta wano ezo ensonga zaali ezo kati tuno tubadde tuzze ku nsonga ndala kitegeera kati wano mumiitinze nga nabiti mulala kitegeera kitegeeza timulina buzibu tolina buzibu simulinaako buzibu mu bizinesi mubamu obutakkaanya of which tetusobola kibeerako paka. We have to move on, we forgive okitegeera. Me, I'm forgiving, so okay, let's talk about the new brand new song Wendy. Yeah, that's the brand new song, guys. I hope you're subscribing to my YouTube channel. I hope olimba mwalufunye really wakati munyigo omanyi nange ezomu ku bafaani Wendy obadde okimanyi omanyi nawe naliyo oli nangamba buli ndagi nga tuteekamu naye bagamba ne waliwo oluyimba olwabadde naye nga lisiyambadde making sure nti ekyo kikyusa cause mali nga mugamba ndwawo okureleasinga, so I changed that kati enaku zino sirwawo right badde nakata wandiikaawo a few months ago and balwagidde abantu balwagadde, so badde ndeesa olulala. Awene oluyimba nga lunaakola gwe ng'omuyimbi olutegeerwa ddi era olutegeerwa oli? Kizibu kya kutegeera kubanga gw'ova mu studio
ovaayo olufiiringa era oba ombuga ogenda oluwuliriza nga naye luno lwakabi genda kukola bwe luti but olu-releasinga mu market it's a different case. It's for the fans to decide. Yeah, mubeeramu alwagadde nnyo nemubeeramu atalwagadde kitegeera nemubeeramu ng'oli waluwulira ajja nako kitegeera but buli luyimba lufuna bafans teri luyimba ludiba so you just put your best to it in studio wano ng'oyimba ebisigadde n'obirekera Katonda ebisigadde ndowooza byamukisa. oluyimba luno nga lunajja hijjo okuba omuntu olutegeera nze kunze ekizibu kubanga nali nkifiirinzeeko ne lutankolera so it's unpredictable. Wendy, it's a brand new song. Brand new. Audio. Kwatagana kutyo kusingira ddala kuba Wendy ani oyo? First of all, Banga Boy yalukola ya producing and Dr. Brain wrote the song. It's a vibe song. There's nothing really much to say about it. Owulira vibe era n'ebigambo bigamba ekyokola. Shagera, so it's a vibe song. It's a tunyomirwe. Shagera, party song. Yeah. Wendy, I'm around. Wendy, like Wendy kuchotia. Wendy, oyagala kuchakala mu Wendy. Oyagala kuchikuba mu Wendy. Shagera, tuli mu party. Yes. So when are we expecting the video? Video? I'm working on it. Yeah. Temutaka pressure. Mpola mpola nga omanyi. Ebyange bya mpola mpola. Ngenda mpola mpola. Yeah. Manyi batulaga Winnie Nwagi oli owa vibe, Winnie Nwagi oli kati tukaba omanyi gwe tukumanyi nnyo mu kituuka mu kinyege ekyensuti mulala mukko nawe basawa yakukinyeenya nga baganda kinyenyi. Yeah, that's my job, man. Bwe nafuna nanoonya emirimu olimba nanoonya emirimu sikiriza na dropping angako applications zange naye nga bazisula mu dustbin nabo omanyi Uganda yaffe nanoonya emirimu walayi agenda okulaba ate ni mu studio mbakinga kitegeera so I ended up here giri gyagaana so ondaba nga ndi waggulu nyenya kabina gweko gwe nafuna kati emirimu gy'ogamba gyewajolera n'ogamba kati application zange baazigana nekyampola bubi nakolako ku mirimu emirala by the way nakolako mu MTN nakolako mu MTN but it wasn't that serious like oba mulimu mbunyingira mu office mbulina position y'amaanyi. Of course I was a sales, I was doing sales. Mobile money nga yakajja fa abajesa abagendanga door to door with my friends that registering abantu on mobile money. You needed to swap your card, so we used to do all that. Shege nenkolako mu Good African Coffee as a sales person era shegera so nengera katono shegera so Katonda ndoza naga ankuteeke wano so nanteeka wano kino ekintu ky'okuyimba olwedde wali okiyinamu you had talent. Yeah, I had talent era nga bwemba mu my free time nga nyumbayoko ku studio nenyimba yimbamu nalina obuyimba wange already enasabiranga emirimu gyebasomerera biki wasomerera saatuuka waawo kubisomerera naye nga nakoma mu S6 oshegera sasobola genda ku campus olw'ensonga z'abataata nga bwobamanyi nga obwongo buli divided kubanga waliwo omuntu omupya azze mu family that's another story. Yeah, but sasobola nga bwe nali njagala but I'm okay. Netudanga n'ogamba kakoddeyo ku ssomero ba university kikugiranga muko waliwo okirowoozaako n'olaba waliwo wostrugglinga muko noga kale wano singa nali natuuka nsinga wano kinyanguyira but tekinkabya maziga kunawo endala nga bw'omanyi. Kale tuyinza nnyo Fire Baby naye akukuma lyakya kumalirize siwa bulungi thank you Fire Baby.